Benjegere, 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 ogambuuza Kiki gwe ajazunga onjagaza nga tokimanyi nti wano nze nina okutuulawo. Nja kukukuba gwe. Onkuba kiva mu kifo kyange nze ntuule. Okimanyi bulungi wano nze ntuulawo, kyokka naawe ovuzezyona weetyebese wentuula. Muzeeyi wandibadde mwegendereza, nja kukusabula. Semuseewo bantu bakulu kitiibwa, tokimanyi nti wano nze ntuulawo. Wenna wenna owunya omwenge onkyumuukira. Gwe ogenza okubeera nga mpunywa mwenge, nze siri musamiivu. Gasi abantu bagamba mbu nze nywa, naye siri musamiivu, gesi nywamu katono. Nina ebizibu byange muzeeyi, wandibadde onneesonyiwa kuba nnyinza okukusabula. Omuvubuka omuto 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 obeera otya n'ebizibu? Mbuulira okutomanya nnyinza okukuwabula ne nkuwa ku magezi. Bwe mbuulira ebizibu nze nkuwa ku magezi, omanyiza amagezi ewange gensuza. Wadde batangira okunywa omwenge naye nze amagezi mangi nnyo. Ate olaba Abaganda baalugira nti amagezi muliro, bwe gakuggwaawo ogenda ewa neyiba n'ofuna omulala. Kati oyagala kumpa magezi? Yes, of course, nze amagezi nina mangi nnyo. Mwana muzeeyi olaba. Nkulaba. Mwana nina akawala mwana, eh? Agenda ne nkaagala, kali akawala nkaagala ebyaddala. Naye kantagazizza okuva we nakakwana. Eh? Kandiddeko ssente, buli kimu kyonna nkikoze okuba nga mpulira nkaagala. Njagala kabeere nga kantegeera nga nze nkaguwa miguwa. Naye ekisinga okunnuma olwaleero, tugenze okulya emmere mu restaurant. Amazima nakawadde ekiwaya kasasudde zaako. Okumaliriza nga banjozesezza ebintu kubanga sibaddeemu yadde ataso. Omuwala n'akwozesa ebintu, gwe wenna wenna n'okwaza ebintu n'obigwamu n'obyoza. Mponye genda mu kkomera. Naye ekinnuma nti ate kitange musajja mugagga nnyo, ssente sirina. Nange neeyiya bweyiya era okutuula wano nnoonya kiddako siraba. Naye ebizibu ng'olina bingi nnyo. Nvubuka oŋŋambe olina akawala k'oyagala kakwozesezza n'ebintu. Si ke kanjozesezza ebintu. Tugenze mu restaurant okulya emmere nga ssente ze nkawadde kwe mbalidde. Kuba mbadde mmanyi nti olwedde kasobola okuntegeera sirinaamu. Abeno. Abeno. Wangi ssebo. Gye muli? Yes ssebo. Nsanyuse okulaba ssebo. Kale nnyabo. Eradde ssebo. Eradde nnyabo. Twetondese. Ani nnyabo? Oli otya nnyabo? Gye tuli ssebo. Mugyebaleko. Kale ssebo. Agafa eyo ssebo. Tutyo tutyo. Mutusinza ki? Aa, musana na nkuba. Enkuba etonnya n'omusana bwe gwaka. Byonna. Ssebo. Baba Katongole mwali? Mwali naye. Mbadde nsaba oyingireko mu nnyumba tuleme kubuuliza wabweru. Mumpitire twogerere wano kasonga katonotono. Siraba lwaki nnyingira nga ate akasonga katinitini kankamalire wano. Mumpitire. Kale kamukuyitire. Tamagala. Wangi baaba. Nsanyuse okulaba. Kale baaba. Eradde? Eradde nnyo baaba. Nnyo. Muli mutya? Gye tuli baaba. Oli otya? Gye tuli. Gyebaleko baaba. Kale. Kyana gyebale. Kale baaba. Anti mbeddeyo ne ŋŋamba. Baaba yansuubiza ng'akasimu tekavuga. Ninza akasimu nga sikalaba ne ŋŋamba owaayi kampiseeyo olubu lw'ebigere. Okiseeyo olubu lw'ebigere? Kati kwe kujja. Baaba. Munnange nze gw'olaba wano. Ebizibu bye nnina biyitirivu. Biyitirivu. Ate kiki? Owange. Omukyala teyayomba ne mutabani wange. Omukyala owaffe owa wano? Owa wano. Nga bajombagana n'agamba nti yamukubye yakoze eki, omuvubuka netuuka n'okumukyawa obukyayi. Nempula nti mukyaye. Owulidde? Nkuwulira. James nanyiiza nnyo. Nempula nti nemuganda nemugoba nemugoba. Sebo n'atuuka n'okumukwana. Awo wemutuuse? Naye baaba, obukakafu obujja waamanyi n'omukyala ono waffe si mwangu. Omukyala yajja ayomba n'atuuka n'okukaaba obukaabya amaziga. Nze mbadde ŋŋamba wandiyise James n'omutuuza n'akunnyonnyola ekituufu. Omanyi bagamba tebasala gwa kawala nga tonawulira gwa kalenzi. Olaba ekyo ekintu kyangu. Ekyo kirabwa nayonka nti omuwala takuliiko. Takwagalangako. Oba okiraba. Tosobola kwagala kusasula ssente ate n'aggyawo ssente ne yeesasula. Okukuba kutyobola gwe ng'ekitiibwa ky'omusajja. Oyo omuwala mwesonyiwe. Sakuliiko nze tolaba. Nalina maama w'abaana bange. Ne tuwawukana. Eby'abakazi nabyesonyiwa. Sikyabiriko. Nafuna munywanyi wange olwo. Yamanyiza ennaku yange. Yemmanga. Yessanga. Kati olaba nze namufuula mukyala wange. Kuba eby'abakazi nabyesonyiwa. Abakazi bakumalako emirembe. Era kati nze mbadde nkusawula. Sooka onywemu weerabire ennaku. Muzeeyi, olina amagezi. Ky'ova olaba nga ndi mu kukyolako nkugabire. Ompunyiriza buwunyiriza mwenge. Mbadde mmanyi olina ne ky'ogenda okunnyamba. Kye mbadde nkusuubiramu kimu. Nkuŋŋamba nti oba nnyinawo akadagala ke nsobola okuwaka akawala nkaavuze. At least kajje nga nako kasobola olulimi nga kanneegayirira. Kubanga kye nkugamba gulabika tokitegeera. Kawala nkaagala naye kankozesa. Omuntu akozesa eddagala eky'amazima osaba muntu mulamu. Tosobola kukozesa ddagala n'osigala ng'okyalimu. Omuntu yenna akozesa eddagala ava musirusiru. Omuwala mwesonyiwe n'oyo mulala. Ate n'ekirala oŋŋambye mbu ssaawo mugagga alina ssente. Sakuwangayo wadde n'ekikumi. Bw'oyagala ssaawo akukolerere gwe omusajja omukulu okuze kutuuka awo. Genda ononye omulimu kola bya ssaawo biveeko. Naffe bakitaffe twabaleka. Kati twekolera byaffe. Kyova olaba tweyimirizaawo mpaka kati wano wensangidde tolaba okuneebuuzaako. By'oŋŋamba temuli magezi, era singa mubaddemu amagezi wandibadde tofaanana bw'otyo. Laba amaaso bwe gakkanuse. Kati oyagala nange gankanuke. Nze ndi ku bya bugagga bya kitange kwe mbalira. Ekyo kyesonyiire ddala. Kisaawo omugasiza ki ku nsi kuno okukuwa eby'obusika. Nkuba n'amalusu. Nywa walagiwo kubanga tokyalina ky'oŋŋamba kati. Naye kibi ompunyirira n'okumpunyirira. Nze kye mbadde nsaba. Nenfuna obukakafu. Nja muyita mubuuze. Muyita omubuuze. Nze ndaba kyekyo. Nja muyita. Nja mutuuza mugambe. Kubanga ebintu byansuseeko nnyo. Byakususeeko. Nange mbiraba biyitirivu. Biyitirivu nnyo. Kaakati wanti gwe wansuubiza. Akasente. Akasente kadde kakyabulabulamu kati nja kakuba. Ojja kkampa? Nja kukubira akasimu. Oddukire ssente. Naye kati bibadde bindi bubi. Amazima. Bambi. Kale munnange. Kale. Kakati ssebo. Nkuleeterayo ku kyokunywa kuba tulinayo amazzi mu firiigi, tulinayo juice, tulinayo buli kyakunywa kyonna gye kiri. Kati nkuleeterayo kaki? Toleeta mwana muwala. Kyogamba ozze buzi olinga eyanoonya omuliro otambule ogende? Engeri gy'ebisongasonga badde obutonotono. Tofaayo baaba. Naye era awo kati wano waffe mu Buganda otuula n'ofunayo k'olya wadde toyingidde ne nkuwa ku mazzi n'onywako. Toleeta baaba. Kale. Kati okimanyi? Azze mukufu. Singa enjala ebadde emuluma, yandibadde akkiriza. Naye kati mukufu. Nanti kati muzeeyi nze mbadde ndowooza ewaka omuntu yenna akyalo omanyi ffe ewaka gye twakulira mu kyalo nga buli muntu ajja ewaka tavaawo nga talina kalidde wadde okunywa ku mazzi. Naye kirabika azze mukufu. Oyo Ssemaganda enjala bw'eba emuluma tebamulaga kirage yatuuka butuusi kimpandi ye. Atuuka ayogera. Era kituufu nga baba bagambye ndi mukufu. Kale ssebo naye togenda ng'onjogerako eyo nti omukozi we wa muzeeyi Katongole tagaba. Nze mbadde njagala kuwayo ku kyokunywa ki. Nedda baaba sijja kunyiigira. Kale ssebo. Kale bannaye. Baaba tujja kuddamu. Kale taata. Kale baaba. Naye kyekugambye omwana muyite omutuuze. Omanyire ddala ddala ekituufu. Omanyi n'omukyala wo si mwangu. Si mwangu. Ddala ddala. Kale. Kale. Kale baaba. Katulabira abeeka ssebo. Kale nja. Ye ssebo. Bagambe tubatumidde. Kale kale. Ye ssebo. Akasatiro basatira.